Oh yeah. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Nabagafa busa. Leche sacha magazi. Echi sacha magazi. Echi sacha magazi. Nacho chafa busa. Ringanda nemi kwano. Abasadde n'abaana baboosi n'abakozi bezanya sindiketi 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 abantu bakusa balimba. C'est ce qu'on va faire. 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 C'est ce qu'on So, never mind, I'm money. And so, yes, it is so black. Wow. Still full. Eh, so what you get the call? I am a cool. Yeah, I'm a goomba. It's so come away, we lucky. At least, my mama will marry. I mama. Yeah, young man, but I can be chitami. Well, because the story, I'm getting younger, baby. Nabichi ni yafa. So mumbere nchitegeza nti inze ngo mtu nizo kubasiri kwa divate jinga mbo nti mbo mama mbibari ate mbosa jia kazala baada ye wali na yenga nange narisi kwa nyinti kuliba ganda banki Je suis un homme qui a été un homme.
Wakati nze mama wange yandeta ona ngamba matata. Nawe kenyini mama uya mkona chi? Ye ndeta. Wazi gwe. Na ye, katika ambuse. Umia kajoina. Ejubate. Ejubate na yubate tumika tayata. Emi njubichuka. Emi njubichuka. Mama ina alifate jibai na we. Ngawe na yoke mti. Wakuba. Mwenye alifate jinti mbaba mama we bali. Inti na yotipa tukoze jeni emi tunabichuka. Mwuso kolo kuta yuwa mama wa tumateka kwa pressure. Kusonga ya muta hata wafu. Nechi tuchino chikulu. Mwese ndo uzo kubanga tuwe kunganyiza. Tata hafaizo kuwa inamu abana wa sato matata mwenye vila kukati. Inamu abana wa sato boka. Masa ulu musi baba ana. Nga mwese ndo wafa inamu haba. Ya, mwese ndo uza kati. Tukolejo. Mwlawe. Tugere kuna ye. Mwese ndo yunaye kolechi. Efe mwotia. Tuongeleze kusonga yemisa. Utuwa akomi. Omanyo utuwa Mugana ukugira. Simanyo be wagani obachi. Nenga mbo omusajja. Maizo kubanga ina chamanyi. Na yina atyolo kubwa mwana wali. Nenga mba nze njamulu mbanga tulibabili. Tuogele. Ambuli da mazima. Chofora manzi zenga salama yebase. Echi buzo chani chiriti. Mani safari wali. Solita, si mani safari wali. O kaka sato mani safari wali. Si mani safari wali. Eh? Kato mani chetu gendo kora. Ndabwe wagambi tu inu kwe gata. Tuku wataganile wamo. Kubanga. Nse safari yanyo none rovulamu. Nanyo nanja ula ne mama wange. Nefuka echibi. Katisinza kiliza safari agendenga ataya ya butaya inga nyumiru wogula mganze ndieno ndiko echukoli mocha abuli muntu. Njagala mufune. Njamu liu safari ulilo mwani. Sina chengwa agaza. Dasi echinuma. Ntisiri na kantuke na jamu safari. Atena awe. Weta agokunu unye mchala wo. Kubanga ye asuro kila kumacha ye mchala zuri. Na anuonyo mwana. Na ye uwe. Hata ya nami sina mineme. Wanja galo mwana wangavire ni mama. Ushitagira? Chito. Kati tuino banu unya. Chito. Tuino banu unya zeninufu na safari. Neyanzi sana. Kali, ndoza biebio. Biebio, neyanzi ni solita. Kali. Na ye. Nzi mboza akonti. Mwana mwanyumba mwina mu esi. Nake, enyumba yone nyogoga, enyumbe nyogoga. Matisani nyumba nyogoga, ato wanisabi ita, ato soba, usagongoza esi. Kati, obuzi wabuli wabuzi ingina darobuli. Ene nyumba kwe mundi kwa obuzi wabuzose. Tuka mgeza ni mkwata chisingi ni monsuleyo ni munde kayonze ka. Hakatana na kuna katuna kwe kati, empe uwe nanzi na mpili, empe se muweti. Kati, so itawuti wabuzi tu. Uwana wali lote. Wali bulu wani? Eee, wana wali uke, wali kare kare. Kati, zeka mfurume, nainia sula walala, usule wana wali kamfurume. Togenda. Ndoza, akabugu muke mpuri yoro, kuwa wali, kuwanti wali waba ntubabi. Chufula wali uko akabugu. Meka tirabu wana agenda, chikenda kuwa chechimu. Tuti ya nusi ina chengenda kukola. Solita. Mwanti sepa. So tuchi mani tinze ni musajja. Ni musajja. Eshitonde chisajja chonate wachiyanya chikazi. So lita, tunashua kutia mwagudi wa umu nao. Senga kati mfune ya chizibu. Echintu nechintemba. Nga
nkitembulula nga nkitembulula tenze siriiwo kwakati nze ndi muntu mukulu ndi mukazi mukulu nze omutagezaako ne ku bufumbo ne bugaana era bwe bitabukira we ndi toliiwo naye okwebaka ngenda kwebaka naye tokola ebintu bya safari bitye safari oyo omulaba ye muntu gw'osobola okugenda mu kisenge kye n'osulayo n'asanyuka kiro kyonna kyokka n'akusiibuza amalusu ku makya kalaka kadde kamu kamala nedda nnyo njekuwa mitwalo 10 ogula nkoko ya kukubo kale ojja kukola 5 kale nja kukuwa 7 kale ngeri embeera nange etali nungi Chichi, nzije mengoye. Ndinda ko. Solita. Utabusa nango. Tachije kusoboka. Tachije. Muzibuchi. Bwo ati dasa tukale kuna abiri, esho nacho tutubeko. Tachije busicha sendi. Sengo badde mwala wa safari. Ni wende baduli muto nga wenkanoke badde nga chikola nesasuze safari yo kuba mwina kechi ni abazimara katunda muko chirabika chitia mwala wa siza siza simunga kobis wadde ndi mubi okwenkana wa nesija chikola atenze ngenda bigamba siza chijja kulabika mu mutima gwange gunkabira Chida bigamba ddani. Nyamba furuma. Omutima gwange gumwani. Waliwo ogumwamba kikola omulala nga tokikola. Furuma. Furuma. Oba oyagala ssente soyita nja zikuwa. Kati ogna onziridde dda. Soyita furuma. Ekiba kya ssente nja zikuwa. Kati olina ezimpa kubanga olina makola ataano. Nedda nnyabo nja kukuwa 3. Fuluma. Yitawo gende. Ate tomfuukira kizibu. Today, Carol. Yes, sir. Hi. Cutting the gambler, I didn't want to send so cool. Come here, don't boss. Ah, sure. See, Mamma. Look up, Sanda. Here. How are you? I'm good. Hi. I'm okay. Molieno. To be one. Toga younger chesinze. Do tuyingidde ku gate. Ngasikiriza nti gana amaka gasobola okubeera gamaanyi matata. Era obadde onnyingiza ne ngamba oba kino kintu. Sorry, saagala kuvuma. Ne ngamba oba onantwala wanno. Ngasikiriza nti wano wa matata naawe. Bulungi nnyo. Ayina gano nga bw'ogalaba amalungi obutiri bwonna. Ayinayo n'amalala agasinga ne wano. Sente z'amaanyi magezi wanuweza gwera. Omanyi baamubba nnyo ge mazima. Kiki ky'otegeeza mukwano? Baamubba nnyo babba sente ze. Weefuge nno. Kati yandizigyewo. Tokisussa nno. Naye nga muli bulungi. Tuli bulungi tetulina buzibu. Ono munno matata bw'abazaala mu bakyala ba safari ali luddawo. Ani? Yabazaalayo bameka? Ogaba Bahati? Ataani omulala. Jala, jala tayina buzibu ali bulungi. Aliwa.
Aye, chitofu chenti taliwo. In fact, wano ya vao. Tabera wano? Hey, wano tachi abera wo. Yandao. Abera yeka. Chitakezo abera wano waka. Hey, mbera wane, no ni tatu. Fekafa abera wane. Hey, chitakezo lugambo we nafuna lwali lutufu. Kubanga waliwo omuntu eyampa olugambo nti Bahati bamuzimbira amaka mwe yawasiza biki bikinze nga ndowooza nti bulimba. Niba nayina edda. Ye kennyini yayogera ne taata n'amunyonnyola ki kyayagala. Taata ye kennyini n'akwata ssente n'azimuwa n'agenda ne yeefunira ennyumba engi. Napangisa amaka oba na sitegedde. N'agula amaka. Kati mwe yawasiza. Ah, ate yawasa simu. Ali singo, simufumu. Naisalama. Sisi wala kulimba. Ndiye kugamba ge mazima. Bahati ina mchala. Okay. Kati mpoze nchu mula bako. Kubange vya dalamba demba suwa. Omae, tuwa vila ngafanure. Kati tuwa sigale yofe kambira wani mkuminsinga. Bahati ni mkuminsinga. Sole yon nakede ni nganyinu banonya. Tebuzi banga sikulabye kati gwe nkulabye kati njega Bahati obadde otumisinga obadde omisinga ye mwenna abadde mba misingira njega mulaba ko kale kamukubire ko ndabe abadindwa kyakuna ati kasoke maroko bya Bahati deni kulechi hello ha gamba chi bro. Okay, ndi bulungi. Ah, ebyo soko biteke wabali. Oyina omugenyi waka. Oyina omugenyi. Gojja mulaba nga otuuse. Owali wano gogenda kumulaba obadde ki? Dakiika abiri zibeera abiri. Chicago, you know, about this. Cut. You don't tell you killing me, choke me. Cut. Muget your day, no, Mamma, dear. Jewel comes here, guys. Now, Jewel, cool. Jiganda Jitia. I'm say to live a son you fool. Our Kawalungi, Bera Nungi, Bridgem to Chifuna. As you were in Mosadde, Charu Vigida. Abaana be bawulire basanyufu. Bwe mba mukifunye mukama yebazi. Bwe tubonaabona mu mubeere bulungi mu ssanyu. Tewali busa. Kati muzeeyi tulina ensonga zaffe. Twatuddemu abaana basatu. Nze, Bahati ne Salaam. Nga tulina ensonga zetwagala okwanja gy'oli. Mu buwombeefu obw'ekitalo muzeeyi. Muzeeyi ensonga gye tuyina ziri bbiri. Esookera ddala kwe kubanga muzeeyi engeri ffe olabye embeera gye tujjiddemu makaago tuzze tuli bakulu. Salaama nange ne Bahati. So ne tulowooza nti muzeeyi wayinza okuba oyinayo baganda baffe abalala. Bosobola okutuleetera wano ne tubamanya. So ne tulowooza nti muzeeyi ensonga eyo esobola okuba enkulu ng'ate yasimba eri famire yaffe. Era ne tukusaba mu buwombeefu obw'ekitalo. Muzeeyi otulage baganda baffe abalala oba bagye bali. Maana wange mu bintu byonna byoyogedde ogambye nti okunzuula Salaama ne nze mba mbamanyi. Nze nali nkimanyi nti oli mwana wange. Neba Salaama nga mbamanyi baana bange. Kaakati awo tewaliwo obuzibu naye mmwe okujja okubeera wano. Era kyali ekiseera kyatuuka ne mujja. Ate ekirala bw'ogamba nti waliyo abalayi gye bali bangi.